Njagala nnyo okwebaza era n'okuyozaayoza abakulembeze aba Rotary Club ya Bweyogerere Namboole olw'ekirowoozo kino kye bajja nakyo ekyokuteekawo essomero ery'enjawulo ery'emikono okuyamba abavubuka kubawa obusobozi obw'emirimu egy'emikono. N'olwekyo nga ekigendererwa kwe kutondawo embeera esobozesa okufuna abavubuka abeekozesa era abavubuka abatandikawo emirimu nga bakozesa ebitone byabwe n'obuyivu n'okuguka n'okubangulwa kwe banaaba bafunidde mu Jubileewo project. Era nga project eno eri mu kitundu kino ekya Kira Municipality, bagitwale nti ebakwatako nnyo. Era nsabye tujja kufunawo olukiiko, kirabu zonna eziri mu Kira Municipality, tutuule balabe engeri gye bakwasizaako Bweyogerere Namboole okumaliriza projekiti eno, kubanga bw'eba ewedde ejja kuyamba nnyo abavubuka ab'omu municipality eno yonna, ate nga abavubuka bali mu community club ez'enjawulo ze ziyamba mu mirimu egy'enjawulo. Njagala okwebaza abateesiteesi b'omukolo guno, ate era ne banarotarian bonna abagwenyigiddemu, kubanga gutambudde bulungi nnyo. Tutegeseewo enkola ey'okuteekawo ekisenge ekyabo ab'ettutumu, mu Luzungu kye bayita Wall of Fame, nga buli muntu anaabeera ku kisenge ekyo aba asasula akakadde kalamba. Tufunye kumpi abantu 31 abakkiriza okuwaayo akakadde kamu basobole okubeera ku Wall of Fame. Ate ne buddy group zonna ez'omu club ya Bweyogere Namboole zikkiriza nazo ziweeyo akakadde, nazo mu mannya gaazo galabike ku Wall of Fame. N'olwekyo tukoze omulimu mulungi nnyo nti tugenze okumaliriza bajeti eyeetagisa okukola phase eddako ya 60,000 okuyiwa slab eno wansi, emirimu gitandike okugenda mu maaso. Naye tuvuddewo nga kumpi tukuŋŋanyiza 63,000, ekitegeeza nti sente zetukuŋŋanyiza zisinga ezo eziri mu bajeti eyeetagisa okukola phase 2. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.